Government ya Uganda yategeezebwa dda Paapa Francis byeyeetaaga n'ebyo byateetaaga bw'anaaba agenyiwadde. Ebimu ku byeyagaana ye mmotoka ey'ebbeeyi. Kale tekijja kwewuunyisa singa Paapa Francis anaatambulira mu mmotoka nga Toyota ya layisi. Ekirala ky'atakola, tatambulira mu mmotoka y'emu na mukungu mulala yenna okugeza nga President. Bwe kinaamala ne kibaawo n'atambulira mu mmotoka y'emu ne President nga John Paul II bwe yakola mu 1993. Gwe gunaaba omulundi ogusoose Paapa Francis okutambula n'omukulembeze mu mmotoka y'emu. Mu 1969, Paapa Paulo VI yatambula ne yali President Milton Obote mu Benz y'emu okutuuka na mugongo. Mu 1993, President Museveni ne Paapa John Paul II batambulira mu Mercedes Benz Stretched Limo okutuuka na mugongo. Benz y'emu ye yatambuza Paapa okumutwala ensambi okulambula eddwaliro, e Nakivubo n'awalala we yatuuka mu Kampala. Cross Country yamutambuza bwe yali e Kasese ne Gulu. Benz zino zombi ziri mu terekero ly'ebyafaayo oba Uganda Museum mu Kampala. Ezo emmotoka ebbiri ze mulaba, emu bagiyita Benz naye nga mpanvu ku Benz za bulijjo. Ey'okubiri eri Cross Country ng'eza bulijjo. Mmotoka ezo bazikola nti tesobola kubwa muntu n'ayisamu essasi. Stretched Benz abasinga gye bayita Musota. Emabega waliyo entebe nnya. Ekitali kya bulijjo ku mmotoka zino eza bulijjo Benz zetugulanga mu katale. Aba Uganda Museum bwe bafuna emmotoka nga zino ezibadde zitambuza President, tebabuulira muntu ki omulala eyali azitambuliddemu. Ebiwandiiko bye balina biraga President Museveni yekka ye yali atambuliramu, koze emmotoka ze zimu zisirikidde mu terekero wano n'ebyama ebiwera. Byojja ng'obuuza ng'obuuliriza ng'omuntu, otambula n'obuuza omuntu n'omubuuza emmotoka eno baŋŋamba nti Paapa agitambuliramu, kituufu oba nedda? Akugamba ndowooza kusinziira ku byenda bamuba mu bifaananyi kirabika yeeyo. Paapa John Paul II mmotoka y'entongole Vatican yali Benz. Vatican teyakozesa mmotoka okutuuka mu 1929. Mu mwaka ogwo, Vatican ne gavumenti ya Italy baali bakkaanyiza ku nsonga ezaali zibawudde okumala ebbanga. Abantu baasanyuka olwakino, era waliwo abagagga baatonera Paapa Pius XI mmotoka, bw'atyo n'abeera Paapa eyasooka okukozesa emmotoka. Mu Machi wa 1981, omusajja Mehmet Ali yakuba Paapa John Paul II amasasi e Vatican mu St. Peter's Square. Ekikangabwa kino kyaleetera ab'ebyokwerinda okuyiyiza Paapa emmotoka ey'enjawulo. Mmotoka eno ebaako akayumba akatayitamu masasi Paapa mw'atambulira ng'awuubira ku bantu. Paapa Benedict XVI yakozesa emmotoka efaananako bw'etyo okutuusa lwe yalekulira obwa Paapa emyaka kati kumpi esatu egiyiseewo. Francis mmotoka ng'eno yagigaana, tayagala kulabika ng'omuntu eyeejalabya. Mmotoka akozesa ennyangu ng'okuva mu Toyota, Kia, Hyundai ne Land Rover.